the drums. As such, I would find that that is possible. As despite this court the very consideration, as despite the very consideration for this court, as such is granted the cash pay of 1 million Uganda shillings. Ate tebabula mukama abakazi bonna abatayagala kwambala mpale nkwegayidde yogerako nabo omwoyo ogwo tugugoba bonna empale ziddemu zidde katale era mukama abasuubuzi basuubula empale zitambule mu linnya lya Yesu bayiga okwambala obubika omulalu ngoye okubeera ku kituuti nga bwendaba omulalu musumba ojjo mpite nyambeko okubuulira ku sande emu nyongera okujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba Real Estate wano mu ggwanga Uganda gwewe na gy'oli enkulaakulana y'omufirika kitegeeza butegeeza Real Estate y'enkulaakulana ffe abafirika gye tutegeera Honorable Segirinya afunye bail olunaku olwaleero era w'owulira eggulire nga lino nti Honorable Segirinya afunye bail oyinza okujaganya n'olowooza nti musajja wattu avudde mu kkomera naye ng'ate si bwe kityo bwe kiri oluvannyuma lw'okubeera nti mu kkooti gye baamusindika okuwoza ku musango guli ogw'okukunga abantu okubanja obuwagizi bwabwe ogwamutwaza ekitalya ku mulundi guli baamuwadde bail ne bamugamba nti nno asobola okuwoza nga bw'aveeka naye ate ku musango guno ogw'ebijambiya tannafuna bail kitegeeza nti mu by'amateeka osobola okubeera n'emisango ekkumi nga buli gumu oguwoza lwagwo ne bagamba guno oguwangudde naye ate guli gukyakukutte so bwe kityo bwe kiri olaba amawulire nga bagamba Honorable Segirinya afunye bail tekitegeeza nti ali wabweru afunye bail ku musango ogumu kwegyo emingi gavumenti gyemuvunaana awo we tuli Segirinya akyali mukomera ne Alan Sewanyana bambi basajja battu ba honorable tebanyumiddwa bwa honorable at least mu kisanja kino mwaka guno ogusoose bo ekitundu ekisinga bakimaze mu kkomera nga bawere ne mbadde emisango egy'ebijambiya by'e Masaka naye mubasabire busabizi kyemmanyi kijja kuggwa amazima gajja kuvaayo tumanyire ddala ekituufu kiki ekyali e Masaka kiki ekyali kireese ebijambiya ebyo anyway nga tweyongerayo mawulire amalala airport ya Uganda wabaddewo engambo ezitambula oba amawulire agatambula nga galaga nti China egenda kugitwala minister avuddeyo n'abakakasa nti China terina gyetwala airport egenda gisolooza busolooza so omu mwenna abadde balowooza nti airport egenda kugibwawo bateekewo oba batwala oba bagisituleko nnyonyi naye wannaye ate bino ebintu nabyo tebituvuga supidi minisita okunyonyola kwannyonnyodde agambye teriiwo agenda kugyawo airport wabula nga w'onoofuna salaleroni tekitegeeza nti omulimu gwe ogutwaliddwa so banka ye China ejatandika okusolooza kasente aka airport aka akayingira yonga bwetu wako nze ndowooza awo babeera bagitutte babeera bagituttaawo ku ntegeera yange ennyangu yangu kiringa enyinza okugamba nti entebe express ayiwe abachina bagitwala bagisolooza be bannanyiniyo tebagenda gisitula bagijjewo bagitwale e China okugitwala kitegeeza kubeera nga be bali nkyagi ku yo ndowooza abantu kye bategeeza gwaliyo ku final channel osobola okunyinyonnyolamu ggwe ki ky'otegeera naye nga minisita yagamba airport ya Uganda teri gyeraga China terina gyegitwala akatambikako mukweyongerayo mawulire amalala nyongera okujjukiza nti gano amawulire gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu ba Real Estate mu ggwanga mawulire amalala omuyimbi era songwriter gw'omanyi nga Black Skin eyakuwandikira oluyimba gye nvudde olwafuukira Bebe Cool oluyimba yasibiddwa olw'okuwandiika oluyimba lwe yasibiddwa lwakuwandiika luyimba lwe ate ne wabeerawo yalwegomba n'alugula ate n'atamalaayo ate n'aluyimba ate naye n'aluyimba kwegamba oluyimba Black Skin yasibiddwa lw'amagezi ge naye ebintu webityo ebibeera mu nsi webityo ebibeera Black Skin yewandiikira oluyimba olumusibizza
Baimbi banji bavudde yonga bavumirira bebe kulu ekikola kye yakoze ekyokubeeranga asiba mwana mulenzo ono nade ne bebe kulu mu defense ya gamba oluyimba luno nalugula ate oba balunguza lwaki ate nawo oluyimba atenga ndutadde mu sente nyingi naye singo kunewunyisa ze sente zibanjibwa mitwala atano video yoka ekubisa moro oluyimba sente nyingi nyo black skin yali etaga weta azichatano che neki mubere mumfo atenga bebe kulu tuchimanye kya kirina tetunafuna nsonga lwaki bebe kulu yagana okusasula omwana ono ate nasobola okufuna sente ezimutuusa mu kkomera kuba sengeze ezamutuusa mu kkomera yazikozesa okusasula ndooza kyandibadde kituufu naye tujafuna bebe kulu esaawa yonna tuogeddeko naye olunaku olwaleero natusuubiza interview maasaawo katusabe tusobole okugifuna atunyonyole kubisinga mugaga meereeyo naye gwe mbulira ky'olowooza ku nsonga eno ey'okusibisa nannyini luyimba oba songo lwayita nga ekimusibya lwe luyimba lwe yawandiika naye ate ne bebe kulu agamba oluyimba lwe nagula omusango ngutadde mu kkooti y'abantu musalewo ani mutuufu ani mukyamu nga maliriza waliwo amawulire gano agatalinda abasumba batandise okubuulira ati bannaye bannayuganda bannayuganda abawala baana bawala mukisusiza omusumba abeera ku kituuti n'agenda alaba firimu n'agamba bannaye kiki kino katonda kye yatonda ndabye ebitonde mu nsi naye kino nga sikirabangako omusumba watuukira okukoboola n'asaba katonda ayongere amaanyi mu bawala bambale obupale mulowooza kikyabaalabye mulowooza sikyabaalabye omusumba ono omusumba abuulidde enjiri n'agamba ayi mukama katonda nsaba nakyejwe angela nalumu bayiga okwambala obubika omulalu ngoye okubeera ku kituuti nga bwendaba omulalu musumba ojjo mpite nyambeko okubuulira ku sande emu ndaba oba ddala byoyogera bituufu temugamba nti no nyumirwa nnyo ebintu by'okulingiza bokati tv waba onyumirwa okulingiza nange era sinyumirwa naye njagala kakasa omusumba kino kyayogera nti bw'abeera ku kituuti ayinza okuba abawaayiriza kakyetaaga fe atuyiteko mu saaviisi ye tulabire ddala abaana bano omulalu bamuleka ayinaayina bw'atyo nga alya butaala baana bawala nti omulalu bamuleka alya butaala so omusumba avuddeyo n'asaba essaala n'agamba ayi mukama katonda iwa abawala bano amaanyi basobole okwambala obubika omulalu abalalu basuse mu kerezi eno oba mu kyaki eno so kankuwa katambika omusumba mujagamba zanero yeerogoza yekka yayagala okulaba omulalu siina mulalu gwe njagala kulaba njagala just kakasa oba omusumba tabasibaako matu ga gundi kubaliisa b'ennamugongo bayinza obasibako amatu ga kamutambuza ddembe obaliisa ab'ennamugongo naye nga gega amawulire agaliwo it is the final channel omusumba wuno obwenzi obusaasaanye makanisa obuwala obuyimba nga buwoza kkirira ng'ate bukkirira naffe n'obusitama mukama nkwegayiridde obwana obutambala mpale na wano waliwo abatayambadde mpale ng'ali wano akabina amugunya keereere ate tebabula mukama abakazi bonna abatayagala kwambala mpale nkwegayiridde yogerako nabo omwoyo ogwo tugugoba bonna empale ziddemu zidde ekkatale nyongera bwongezi kujjukiza nti amawulire gano gakutuusibwako Home Connect Properties Uganda Limited bakafulu Barrio Estate wano mu ggwanga Uganda balina ne QR code eyo gy'otunuzaamu essimu n'ekuwa details zonna kubikwatagana ku Home Connect naye nze nkubuulira gwe n'ayagala okufuna ettaka eririko ekyapa poloti ya 5 ku 10 mu kifo ekyetoloolde Kampala n'ebisingawo okuzimbira nnyumba waliwo Home Connect Properties Uganda Limited be bakafulu bokka abajja okuyamba mu nsonga eyo it is the final channel bana abasigaddeyo obudde njaba kuba muku karaga akeeshongolo kubanga kituufu olunaku olwaleero weetaagamu keeshongolo nyongera okujjukiza nti waliwo charity gye tugenda okukola charity ndowooza story mwagirabye nga abiri tugenda nga abiri okubeera nga tutwalira omukyalo oyo obuyambi abiri zinaaba mmeka tetuyinza Christmas abiri ejja kubeera Monday tujja kugenda nga abiri okutwalayo obuyambi eri omukyalo oyo so nja kubakubiriza mwenna abali ku da final channel munyambeko okubeera nga musonda akasente twetaaga obuyambi abantu bano tubawe Christmas tuyinza okugenda nga abiri oba abiri mu bbiri
kuruo kusatu na yenge yo wiki before Christmas wetu lino kubeira nga tugenda okubeira nga tutwalira abantu bano Christmas yawe happy faces give a smile project yo mwaka guno. It is the final channel, be in the know. I sign out.